Christmas is the title of the song okuva omuyimbi w'eggwanga owa gospel Judith Babirye kayimba akatingiza shaffe lunaku olwaleero ennaku z'omwezi tuli mu 15 bweddu eza omwezi guno ogwa Ntefu mwaka 2023 wasote omulungi aliayo tuli mu mood za Christmas. The vibes are supposed to be high and high and high. Banaye mutegeke ku birabo omuntu aba kuyise ku lunch mugende okona ebirabo exchange gifts, you know, because there is little we can do for ourselves. Obulamu butuvuga speed. Family members abana mutegekere bazadde bamwe ebirabo namwe abazadde mudizeyo ko kubana ebirabo bakwano bamwe ku birabo. It is just a token of appreciation omuntu omugamba man kibadde si kyangu but twebaza mukama olwokuba atulese this far. Then ebyo birabo tu unwrapping ku Boxing Day because wano Christmas tuli mukulya tuli mukunywe tuli mukolachi, then the next day we unwrap those gifts. So mubitegeke kyolaba omuntu kyolabanga kye kimujjamu kyoba omwa. Otherwise fenga program sumulula ekirabo kye tuyina is making sure wake you up, we give you the vibes, we open your day. Tabula ne Buganda Kombucha beba tutekamu sente tweyongeko tutandike. Good morning. Christmas etuuse. Maye budde bina speeding eje buddukamu bwennaku zino. Abantu mukyanyumya emboozi za COVID yatuyisa bitugenda mu myaka 3 kyana tumuvaamu. I'm telling you. Nesa abantu akyamu referring ko mumute. COVID yapusa bubi nnyo. Manyi COVID twagenda tugenda mu COVID. Ate twakava mu COVID. Tusaba buli muntu abe ku COVID ne government yako kumakweri. Ne government naye mwekwasi. Kimu bibiri twafuna mu buziku ebinya biganye mu ngona anti COVID twafuna COVID. Tusaba tweyongereyo. We should better move on. Tweyongereyo. Twagala kubuza ku bantu abatuuse dda mu byalo tubaaniriza. Eno ye nnyumba ya nnyoko mwasula. Mama ayine mmeri. Emimondo wejire emyogo wejire amatoke wegali nerege n'ekibuga si China na kyenkola mukumulimu banguba ageze nga bukyali asinga abo mu kyalo ng'ababe kampati basi matoyi mbadde nsate mubasimira binnya byanja olubagende kweyo oma yakola kafaananyi nga musajja munene bw'ati ayingira mutoye yesanja bw'ati aye kati we mugwira ale kakati nga tuli preparations of Christmas amadini amalala naffe tukyaliyo mu ddiini zaffe era olunaku olwaleero wetugambira nti Juma Kareem toweyunga mu byabalala n'obula ntobula sigala ku mulama kiriya naye mu Gwokusatu tugenda mu kisiibo malooli eyidi okitegeera so mu ngeri yonna yonna you celebrate with your friends naye tobula Juma Kareem era assalamu alaikum. Kakati ngera tuli ku ensonga yemu olunaku olwo tuba tulina okugenda osaala ejjuma ne buli olwokutaano wetukanga omuntu agala osaala ku muzikiti gwa Gaddafi ngagamba naye Juma eno eggwa oba nnaagusangawo ogusanga ku kimotoka nga bagutiise bagambe gujje buttaka lyaffe Nsosanga wake. Oseka musiramu munnange n'embeera senya. I know. Omusigiti omunene ogwo. Most especially abantu abakolera mu kibuga adduka yaawo n'asaala ejjuma ye n'adda ku mirimu gye. Ogenda tuuka ng'omuzikiti guliyo. Ate tulina nolowooza oba obuzi. Ate munaye kati si kipya. Twakirabako wano mu Ndeeba. Twagenda okuyaayaanako. Kakati munnange mwezo struggles zonna ze tubaddemu engumi gye twalaba muzikiti baloya ab'enjawulo abeetwalira mu kibiina ky'abasiraamu bazze boogedde kooti esazeewo era tubadde tulindirira around I remember it was around 20 something mu December. Ono ekiwandiiko ba kyenna kirabye mu gurupu ki ekyaba Wannyondo abagendo yiwa munnange ebyo byonna nga biri awo omukulu His Eminence the Mufti Shabani Mubajje n'agamba wali omuntu alina ku maanyi era awo omuzikiti gw'abasajja bwe tuvudde mu byokwekaza tubeera wano nga twekalamiza obuzibu bw'atyo munnange bamenyera omuzikiti gw'abasajja wandibaddeko kyokola ng'addukire wa mukulu munne era ng'amuwandiikira ebbaluwa ng'amutegeezaako ku biriwo ng'abasajja bagenda mmenya omuzikiti nze bintabudde ngezizagazizaako ne munne bayinza okumenyerawo ng'ebyokusaaga bikyalyawo ennaku zigenderera kooti yalagira ennaku z'omwezi oba zaali 24. I'm not remembering the exact date nenzijukira ffe tubadde tugenda beera bize tugenda okudda okuva mu kyalo wakati mu nnyama ng'embeera esajjuse baali bagenda kumenya wakati mu nnyama etakwatagana na musikiti naye nosanga bagumenya nga bonna bawunya ennyama n'ogamba kati mwe mukimawo ki nga bagunyweredde ndowooza ewa amaanyi
amune so President Museveni naye kwe kulagira Chief Justice mu bbaluwa gye yawandiise atubuliddeko mu bbaluwa ye gye yafuna n'agamba mu bbaluwa gye yawandiikidde Chief Justice Owinyi Dolo agamba yafuna ebbaluwa ng'eva I have gotten a letter from His Eminence Mubajje the Mufti of Uganda regarding the quarrel about the sales of Muslim properties n'ebirala. I had been hearing about those wrangles but had not focused my attention to them because I knew there were capable institutions responsible for those issues, especially the judiciary that you heard when a baruwa aliegenda Chief Justice. Yes. Era President awunayongerezako n'agamba. However, I was most surprised to read in Mufti Mubajje's letter that among the Muslim properties to be affected is the National Mosque at Old Kampala. Mkwano gwe kamfira gwe yazimba. Really? What sane person, let alone a judge, muntu ki omulamu ate nga mulamuzi asobola okulagira batunde essinzizo. Kusinza kwa lawyer mkulembeze wa ggwanga. Yes, jawandiikidde munne. Naga how can a mosque or a church be attached to dates carelessly entered to by officials? Kati kyakibuuza ni mufuti. Kati alikwewuunya kati jukira Chief Kisijja headinga gundi ande daina wagambira how can a mosque or a church be attached to dates. Kati ekyo kibuuzo kya Sijje. Kasite baluwa yatuuse wa Sijje ne Sijja jalondamu ebitali byabiweereza binolaga. Lwaki. N'agamba if there is no law protecting institutions of worship then common sense is there. Libo shikata ya mama. Waliwo tuyinogira bulijjo twogera wano nti amateeka weggali ne waliwo omuntu woyina okulowooleza noga kintu ne president bijjo gwe nkugamba omuwulidde. Munnange kaakati n'agamba then he requesting Owinyi Dolo to review the matter and restore sanity. Kati tuvudde mu mateeka tukozese ku bwongo n'empisa n'obuntu bulamu. Tubera walinga tuli mu kusaala bwe tunugana kati bwe nkutamira wana basajja bamenye omuzikiti nga sinnamaliriza swala. Munnange. Kituufu. Eno omulamuzi eyasalawo bino nno munnange. Omuntu omulimu gogukete. Tukanga n'abanja n'omulamuzi naye abadde ffe byebyo bannange. But the good thing is naye balooya bayombye balooya bavudde ne bagamba president kati yeekubidde sayidi bino ebintu mulimu okulya era lawyers say it was improper for president to appear to be interfering with the independence of the judiciary. Ekkooti yeeyimirira bimukwatirako waliwo amateeka agafuga buli kimu. Waliwo olutalo lwogamba Saimo obanja kwefumeka mutwalo mukifo kyogamba Saimo oli mulalu obanja otya muno omutwalo negutuka omukubisa ejjinya wa Saimo omutwalo kwefu agende mirembe. 19 zokka pocket change. Kale kakati noza ntusuke tumalejjewo bino ebintu bya sekukulu banaye bamuvawala mugamba mutya wobanga gye bakuza tusobola kulinnyawo tax kugendayo kulya Christmas ku makya kati bino si byammwe ab'emitiyana bino si byammwe ab'eruweero bino si byammwe akina busunju si byammwe munzikirize enjogereko ne bannammwe bamasaka and beyond. Abantu abeeyongererayo ddala abo abeewala ng'otuula n'otuuzaako kunyulimu n'okyusa nalimu mwe abava mu mmotoka ne mufuka bino byammwe muwulirize bu abalinda ati egenda kukuyita ku makya eddemu olw'eggulu bwe bayise ku makya nga kawungeezi tegenda kuddamu kuyita kaakati nga buli ennaku ziri 10 ate olinawo ayina omala nno girinnya ng'emaze okubonyabonya bito kati ate neekuteeka ku stage olw'oyingidde ekisite ate n'olinnyeddala babazaala wane munanyiiga tebajja kukyuka banzaaleeyo kaakati wamma abamu namaani alinnya ne ku mazzi kati njebula naku 10 tuke ku sekukulu ebisa bitandise nno okulinnya nga tuvudde mu lwali birinnye ne byongeramu wakati w'2,000 yes mu tax packs ez'enjawulo ziri wakati w'2,000 ku mutwalo kakati mu tax pack mwabagenda Bugiri Namayingo Tololo Malaba ebisale bibadde wakati w'emitwalo 2,200 kati bigenze mu mitwalo 2.5 mwabagenda Ejjinja Mayuge abadde asasula mutwalo 1.5 kati bali mu 1.7 abambale bali basasula emitwalo 2.5 kakati bali mu mitwalo 3
kakati bagenda jinja musita babadde mugumu 2 kati bagenze mugumu kitundu n'ebitundu ebirala binjawo naye kakati ate ate kiri mu Western kisuse kisolo bongereza ddala ne ziva ku mitwalo 5 jigera mitwalo 6 bagenze mu mutwalo mulamba gwe gwe nagambye wali kabaale bagenze kubavudde kwena kitundu bagenze ku mitwalo 5 ntungamo bagivudde kwesa tumagenze kwesa tukitundu nebifanagana ko ebintu naye okusinziira ku tax ezenje bagamba omuwendo gw'abantu gukyate gunnaba kulinnya nnyo era basuubira nti bajja kwongera okulinnyisa omuwendo singa abantu baba bakola ki beeyongedde era wiiki ejja naye kakati ate okugendako mu bus terminal yo abantu bongedde okubanga beeyongera kuva twayingira November yes era nga bo bagamba nti balinalinnyisa nnyo muwendo gwa bisale byabwe bakyali kwezi bakozesa ne bagamba nti singa omuwendo gweyongerako bajja kutuulamu balabe essente bayinza okuba nga bakozesa okuba nga bongeramu wakati w'15 paka ku mutwalo ninga kasiso kyasogendera ku mitwalo 4 n'ekitundu 40 sogendera ku mitwalo 4 bwera sogenda ku mitwalo 5 ne transport endala bwezo kyatambula munnange nno ne ba ministers baffe muli ba permanent secretaries omuli ba officials ab'enjawulo twanditulako nabo mu basi nga tuddeyo mu Christmas kakati nno okimanyi tuyina the 19th NAM Summit owamu n'eri ya G7 egobesezza buli muntu yenna egobesezza ab'oku nguudo ebinnya bali bikola because tuyina omugenyi ajja mu kibuga muno kakati nno anti bagenya omanyi bwe basukka ebitibwa bwe bisukka omulaba abeera munene n'abeeraawo so munnange kitegeereddwa nti aba ministers bagenda kuba bahandinga over emmotoka zaabwe okuyambako tambuza abagenyi era nga okutandika n'olunaku olw'Emmande basabiddwa bagende baziparking e Kololo Independence Ground for inspection and maintenance. Abagenyi bagende okujja mu January ez'obuyonjo oba balinye ku taxi. Balinye ku basi, balinye ku taxi oba abantu babwe babavugeko. Kasana mwe mugweko mu binnya mu biwulire bulijjo mulimu za government ezina sepulingi ennene. Bannange bagenda mu kyalo ne balaga mama baabwe mmotoka eya government. Tubajjukiza kati amafuta gabaga government gabagaani kuyaabwe nga yiyo ya buyonjo. Ngoyina kadi olowooza tebaako ne mmotoka. Gayinza okuba gabagage. Waliwo omuntu atazikiza mmotoka n'awulira nga akunyiiza. N'abeera mu parking essaawa 2. Saakunyumizaako omuntu omu eyaŋŋamba. Munange nga nnakyali wange era akola mu gavumenti kati nga ŋŋamba emmotoka ye oba yali eri mu garage kati ng'agenda mu banka ŋŋamba hafi nfugako otwale mu banka nga mufugako era nga nkiba ajja kungulirawo tufutafuta era nga bw'omanyi. Mweno oba mukali? Mukali kabubu. Kamaama. Nga muvuga bulungi mutwala wali ku Garden City. Ngayingira nga nzikiza nsigadde mu mmotoka nza akozenga Uber. Nawe sise 10 bagizikiza. Ofa kinanga olweyiyo. Munaye nga nzikiza yagenda okujja ndoza ze n'omutitimbo gwo gw'ensimbi. Ngayingire mmotoka nga ngikuma. What did you just do? Ozikize mmotoka. That is so wrong. Osobola ofuna obuzibu kati omuntu ajanga obagoba how do you start your career? Nange sizikiza wakola bubi. Gwe namutunuulira nti. So munnanga abakulu abo bagenda kwa baparking emmotoka ezo zisobola okuba nga zikolebwako era mukkirize abazadde temugenda ku mmotoka mpya oba tujja tulako nabo mu taxi ne mu bus nga twalekera ate beewala. Beewala nnyo. Nendoza bakikoze kekkereza. Of course kekkereza sente naye awo omuntu weyeebulizo jasanga nga sente ezigenda maintaining emmotoka ziyinza okuba zandiguze emmotoka empya. Anti net time naye eri awo. Katubalinde ndowooza. Kale katumule Asabye family, the bigger feast this Christmas with Star Times upgrade to Kongere promotion. Nova customers on satellite decoder simply pay 20,000 shillings special bouquet monthly subscription to enjoy smart bouquet for free. Enjoy variety of entertainment including Hello Mr. Right on Makula Chika, Kazanya Kukazanyo on Makula, animations and cartoons on Boeing, series on TLC and Star Life. So make this the unforgettable holiday. More content, happier family.
weetegekera okusitukira mu byasava mu kiseera ky'eggandalo ly'omwaka guno nga twolekera ebiseera eby'ennaku enkulu BBS Telefina nga bulijjo n'omutima gwaffe omugabi tukusuddeko ebyasava mu tulya Christmas ebya BBS Telefina ky'olina okukola kiri kimu kyokka gwe weetege era olabe Telefina akaseera konna awo nno kalisoliso waffe bw'anaakugwako mu kitundu kyo omubulire ku bitono by'omanyi ku Telefina awo nno akugonnomolekeddwa erijjudde ebyasava ng'ebikozesebwa awaka emmere n'ebyokunywa ensimbi enkalu saako n'okufuna omukisa ogw'okukyalako omuzimu ku pulogulaamu zaffe wano ku BBS Telefina etulya Christmas liwagiddwa Royal Mill Maganjo Grain Millers Harris International n'abalala bangi. Merry Christmas and a Happy New Year. ko amakya gonna kole gwe yakatwegattako nti ogamba otya ensonga zikyali za Christmas. Kubanga Christmas ffenna tulina okugifunamu omulokozi agenda okuzaalibwa nga naffe tuzaaliddwa mu nsawo. Kakati ekiri wakati mu kibuga eyo kukaayana. Ate kukaayana kwaje? Mu basuubuzi. Tulina abasuubuzi b'amaduuka n'abatembeeyi bano ab'okukubo. Luno olutalo lwali lubaddewo emabega nga ab'amaduuka bagamba bannaye bano bagaana abakasitoma baffe okwambuka. Naye nekisooka kikendeeramuko nga abavendors babakendeezezza. Naye kakati okusinziira ku basuubuzi b'omudido bagamba nti bano abatembeeyi babattidde ddala akatale. Abantu bakyasobola kwambuka waggulu mu maduuka bakomaano ku makubo. Ekyokubiri ebintu babitunda layisi bulala. Naye nno n'abamaduuka balina bo bennyini okutuula ne beegiramu omulimu kibayi bawa abantu ab'ebintu. Ekyo nakyo kiri awo. Kakati omukulu amanyiddwa nga John Kabanda ng'ono ye chairperson wa New Generation Traders Association era nga ye president wa Federation of Uganda Traders Association agamba nti abatembeeyi b'oku kkubo basse chain y'entambula y'ebyamaguzi. Ebyamaguzi biva ew'omukozi manufacturer n'abiwa omusuubuzi asuubuza n'abiwa retailer n'abiwa final customer. Kati bano kati abo be baani abo? Kati abatembeeyi bo bagenda mu kampani ne bicrossinga ne bibuuka woloseera bo ne bajjanga ba retailer ne bawa ba final consumer ba customer. Kakati ba woloseera ne bamalirizanga tebafuna mukyo kati basasula emisolo mingi. So kakati awo nno we tulisa. Beetaaga buyambi. Era ndowooza president alina okuwandiikira balina wandiikira. Kati bwe tulina mu ssuubi yekka mu ggwanga. Buli omu alumiddwa awandiikira ye straight. Wandiikira n'akola ki. Naye so nekyo ekiri ndowooza katulinde ba KCC kalajjukira na tuli mu festive season. Ayina beetaaga okukola. Babafunireyo ekifo balina okukolera. Ati tojjukira obutale bwe baali bataddewo nga akatale ka Sande. Balina kubeera mu butale wanga bwa Mubulo ng'atambula butambuzi. Kuba tebabakkiriza kutembeeya. Kale kasaga batweyunzeeko naye atuwe byalinawo.